Weewaawo, omuntu atayagala kunaaba y'ani? Era omuntu atayagala kusalako nviiri y'ani? Era tumuyita tutya? Abeerako kizibu ki? Abeera muloge oba ziba mpewo oba kwesiruwaza? Omukyala abuuzizza ekibuuzo kino yeddira Mmamba era ng'ab'Emmamba basibukira ddala Ssese era nga omusambwa gwammwe omukulu Musambwa Mukasa oba Lubaale Mukasa. Akati omukyala ono ow'Emmamba njagala kumwanukula bwe nti kubanga agambye nti alina muganda we mwana wa bulenzi ali myaka nga 20, naye ogambye nti tayagala kunaaba era okunaaba yakukomya dda, era bw'aba anaanaaba mumukwata ku mpaka okusobola okumunaaza. Era ogambye nti tayagala kusalako nviiri, n'omala n'ogamba nti tayagala na kulya era okulya kwe kwa mpaka. Ogambye nti ebiseera ebimu yeesibira mu nsiko era n'ogamba nti okunywa omwenge okwo kwafuuka baana baliwo. Obuuzizza butya bw'asobola okuyambibwa? Akati nja kukuddamu bwe nti era nga bw'ova ku byange genda ku Wangatto. Akati muganda wo oyo aliko omuzimu. Omuntu yenna tayagala kunaaba kitundu kya muzimu. Ne bw'oba muntu bino ebya bulijjo, omuntu ng'olaba atayayaanira nnyo bintu bya kunaaba era nga bwe yeeyiwako amazzi olutiko lumumera, ebiseera ebisinga obungi guba muzimu. Ne bw'obeera oli munaabi, naye nga lw'ogenda okunaaba olutiko olusooka kuyiika, ogwo guba muzimu. Muzimu gwe gumuluma. Kyokka omuzimu ogwo gwalina ensonga zaagwo, era omuzimu ogwo mukulu era mugazi. Omuzimu ogwo teguli ku mizimu gino egyaba egya jjo basenga bataata, nedda. Omuzimu ogwo gwa dda era gusobola okuba gukola ekitundu kya jjajjammwe. Akati obutaagala kusalako nviiri era kitundu kya muzimu, n'obutanaaba kitundu kya muzimu, n'obutaagala kulya era nakyo kitundu kya muzimu. Mu bw'empewo, empewo zituyita balya mmere, zo tezirya. Era ebijjulo ebisinga obungi, ebiseera ebisinga obungi gitera kuba mitango. Empewo tezigenda kujja kulya mmere eyo, wabula muziteekamu ekitiibwa n'okutegeera nti ekijjulo kino kyatusabiddwa mukulu gundi ayagala kutusonyiwa, tugambe musambu oba mizimu oba jjembe. Ekijjulo ekyo musooka kuggyako mmere yaabwe oba ne mugiteeka mu kibya ne mugitwala ewantu wonna we mutegeka, oba mpagi mu kasubi oba kyoto. Empewo mwoyo mwerere zitudde ku ffe, era ky'ova ogabula ekijjulo n'olaba ng'otuddeko katono, ekisinga obungi mmwe ne mukirya. Okitegedde? Akati omukulu ono mubanjibwa okubako bye mutereeza mu famire, mubanjibwa mubanjibwa okusamirira ensonga z'abajjajjammwe, mubanjibwa okutereeza ensonga z'abajjajjammwe, era muzirwaneko muzituukirize. Singa muganda wammwe anaafuuka omulalu, obudde bujja kuba buzze ku bunnaabwo. Temumulinda kwonooneka, kuba ensonga y'obutanaaba nkulu nnyo mu bulamu bw'omuntu. Njagala kuwa ekikolo n'eddagala. Muganda wuuyo yeetaaga ebyogo bya nnaku 18 era ng'ali wantu w'abeera agenda okutereerera okwebakawo okumala akabanga. Muganda we yeetaaga okufuna eddagala eririmu omwenge ng'ekyogo ekisookerwako, era muganda we oyo yeetaaga eddagala eriyitibwa akava magombe oba akava wala, nga kalimu ekikolo ky'omuwanula, nga mulimu ekikolo ky'olumanyo n'oluwabula. Mulina okuba musajja abanda, mulina okuba mu ddagala ly'olukandwa, mulina okubaamu ekikolo ky'eddagala eriyitibwa bawolola, nga mulimu omwenge. Wabula muganda wo yeetaaga okugabula ekita ky'omwenge eri embuga gye mubeera mutabaaliddemu yonna, ekita ky'omwenge, n'asobola okugabula obuyinza obw'enjawulo omuli n'emizimu. Ekyogo ekyo nga kiwedde, muganda we alina ekyogo ekimuweebwa ekikwatagana mu bw'empewo, n'akinaabira mu malwa ennaku byenjogera nno tebigenze, byenjogera bigenze. Wabaddewo wano abadde ampeereza message, kale nno bye mbadde nzirako ne biwuguka, naye nga mubufunze kyekyo. Muganda we yeetaaga kukolako, muganda we yeetaaga kukwatirako, kyokka nga nammwe muli mabega we. Muganda wammwe oyo aliko empewo, ate naawe nnyabo oliko empewo. Be baana ababiri ab'obulenzi n'ab'obuwala mu famire. Bwe kinaamuta kijja kukwata ggwe. Kitegedde. Ensonga ezo temwetaaga kuzigayaalirira, mwetaaga musitukiremu nga famire era nga mwagalana, nga temulimu kweyawulayawulamu. Mujja mujjanjaba atereere. Bwe munaaba mulinamu okweyawulayawulamu, kayinza okufuuka kagenderere n'atabukira awo mutwe. Kyokka si kirungi muganda wammwe kutabuka mutwe ng'abalamu we muli. Mubeera musemberedde embeera y'obuzibu. Weewaawo ye nze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.